Tukwebaza okulaba amawulire agabuutikidde. Nze Innocent Gusulwa ne wiiki eno njogera ku neeyisa y'abagagga. Abagagga balina ekintu kimu nti ebizibu babyeŋŋanga nga bwe bijja. Ekisinga okuleeta ebizibu kudduka bizibu, buli lwokidduka kireetera ddala obuzibu. Abagagga wali ekizibu wennyini waagendera ddala. Bw'aba alina kyakwetaagamu omugagga tebusobola kuziba nga takulabye, awo wennyini akunoonya wano nga tannakwetaaga. Simu yayinza oyinza okulowooza oba omugagga talina simu yange, kumba agirina. Omugagga agendera ddala wali ekizibu gwekikutta. Ne bwolaba ebintu babikanyuza wabweru, otya okufeesinga landlord omugambe nti musajja munnange biganye, mwogerezeganye. Era emisango egisinga olaba nti singa yajja ne twogera, singa yakola kino, kwe kuva obuzibu. Ebizibu bwe bijja odduka buddusi, ne bw'oyimirirawo nabyo bikutya, n'osiba n'oyimirirawo n'ogamba kati kiri kitya, weekanga okiyiseemu. Ekituleetera obuzibu kubidduka, n'olowooza ogenda biwona, naye tosobola kugumaza mu biro. Bw'oguma n'obeerawo n'abakwasizaako bwe bajjira n'omukisa mwe gujjira, newekanga ng'ekizibu okiyiseeko. Toli mwavu, mutwe gwo gwe mwavu.